Abakugu mu kunoonyereza ku bulwadde bwa Mukenenya bamaze ekiseera nga batakula emitwe okulaba nga babutuula ku nfete kuba kukyali kusoomooza kwa maanyi mu nsi yonna. Abanoonyereza basaawo n'olunaku kwe bajjukirira okunoonyereza ku bulwadde obwo nga lubeerawo buli ng'ennaku z'omwezi 18. Kyokka omusinde obulwadde kwe busaasaanira gukyali waggulu nnyo naddala mu bavubuka ate nga n'eddagala terifunibwanga. Kyangu nnyo okuwangula akawuka kano okajjamu mu bantu baffe. Nikabanga katika chava kosa. Naye na kichana okusoomoozebwa. Ndio olokuba nti kachuka chuka. Tulina nnyo okutaanya mu by'okunoonyereza. Ntulaba nkola ki eyinza okuyamba. Obuna ku vaccine etunuulire enkyuka chuka y'akawuka kanene. Moses Nsubuga amanyiddwa ennyo nga super charger ng'akola n'ekitongole ekya Joint Adherent Brothers and Sisters Against AIDS ekirwanirira abalina akawuka akaleeta Mukenenya. Agamba balina essuubi nti eddagala lijja kuzuulibwa wadde nga kikolebwa kasoobo. HIV vaccine oba eddagala erigema akawuka ka Mukenenya. Tugezezzaako emyaka mingi naye tuba abasayantisi bakyalemeddwa naye nga tulina essuubi. Tabi n'ebitongole ebibudaabuda abalina akawuka akaleeta Mukenenya batambulire wamu okumalawo bibasoomooza ng'abalina akawuka. Uganda AIDS Commission sigiraba when it comes to vaccine research and cure research. Sibalaba. Ne Ministry of Health ne when it comes to vaccine research ne cure research sibalaba. Balinda bazungu. So kati nkuba mulanga nti Uganda AIDS Commission nawe Ministry of Health. Olunaku nga luno mwe mwandibadde mu lutegeka. Ye Steven Mugamba owa Makerere University Water Red Project asabye abantu okusima abalwanyisa akawuka ka Mukenenya nasaba n'abantu obutagwamu ssuubi. Vaccine era eyajja okukozesebwa olw'okuba ziri enkola endala zajja so ezimbiddwa ku ki kuziri enkola endala kusuubira nti olugendo lunene kujja kuvaamu ekirungi. Tuyinza kufuna eddagala lino lyetwogerako eddagala etumira kabeere lya musujja kalibeere lyaki tusobola difuna okujjako nga luwo abeewaddeyo okwetaamu kulinoonyerezaako. Dambatadeo yakusakidde kulire lino.